najja molide ne bankwatira wano netandika okuba innovative emirimu nenfuna ne bonsuula Dubai Juba wakata muganda wange Kalemeera David yangambye nti wakubye live nga tolina galubindi nagamba owaye njagala kugulira galubindi naye nga tomulaba mu live ogikubawo nabadde asikwebaka amanyi bwavuka mumanyiira nebakaki nabadde nga siina galubindi mba no squeezing eyeball zange ntono mba no squeezing asobola okusoma nze soma comedy za mnadde mba amma Kalemera oba yakungulira galubindi eno yamenyeka frame ate yabbe kati njizzamu ki buzza Kalemera abavudde yangu egalubindi I have no problem ate ogenda kudduka awodduka kuva ku bugagga weyongera mu bwavu this is bugagga this is an application ku myaka gyo wali ofunyeyo omuntu akola application eno application ya Museveni nagikola bijja bino byonna bizze anti ninda app approving app yange bere ku app kati eri kwa iPhone akati olumala nina campaign kiki tadoba out of ki kakola katya kana Uganda kano mbulese buntu million olwokuwa abantu banyi mbyalo masanyaze gabayita waggulu kuwaya kati ate abaana mugenda ne mbaleka mu nyumba ne kando ne ttaala n'ogenda mu kigunda kya Spice Diana ogenda okudda nga embugo ze mubika abana ziyidde ng'omwana takoze afiiridde mu nju ekyokubiri abaana bonna mugenda ne mutuuka nga ayagala osoma amasanze gakoze eki mu abantu abeera mu kibuga boda weekussa wali okutuuka ku nnyumba wabeera wakazikiza olusi tewali ttaala muntu nakkuba akatayimba ku ki ku geeti kati kano bakayita kick tadoba out of ki onyiga wano nga kayasedda eno ye solar panel okiwulira kati kano nakateekako nga we muteeka kando mu macupa omenya oti n'otuuza mu ki kali flexible buno ngenda gaba miliyoni ngenda gaba miliyoni kati ku Museveni naye oba obwagala ng'oli mu campaign omanyi buli scientific gwe mupi teeka wano logoyo ogulira eisingiro otwalira abeisingiro oncontacting ng'olina charity nti superman bakufuna batya anti byonna byonna ofuna ku simu yange okitebulira kati esimu yange omala ogifuna eri +46 722 71 5288 walemera ku yesude je nina gina registering sine ka registering so enamba bagikubako n'ongamba isima obuto bonna bwagadde bano bonna abagagga ba Miss Kigundo abekisa bagenda kugulira abantu bakwese nyange gye bava mbyalo ogenda kuba oli MP bali eko ogulira abe obukwatira abe busoga engato ze mwayogerako zonna zijja bitubijja mu DHL neze nga tongera zitundira mu app mu kantu kana akanyomero wano waliwo contact bwoyingira munda waliwo ogenda ku shop ejo gyosanga ebintu byenaalemu engatte ezo zanya abambuuza kakati nze ndi wa people power naye njagala mukakyuse mujjeko yero wammwe wuliriza oba oli wa people power ng'okimanyi temu-innovating ngayo kintu kkiriza ate principles abasiki aba innovating wano luteekawo Museveni ne luteekawo wano gwemupi yes byebyo ebikalimu era nja kuba nkabongera abagagga mwenna bawera obwisha kano bakayita kick tadoba out of Uganda nti omuntu omwana wo ali kabonga asobola osoma tekeetaaga mafuta eno ye solar panel emisana akateekaawo ekiro n'onyiga wano n'osoma ebintu byonna teardrops nzirabyeko za bay look at the fabric ogiwulira zino kyabino ebintu mwagala kubba muzeeyi mwagala kukola ate anakubba ateekamu zino zetwakateekamu segasi yazituwa ababbi be bagendayo basabe nze ngenda kufunira Museveni sente z'akalulu kuba mu app yange ero wano ku donate nakusaba odonate nge Museveni 15,200 mutwalo owegumu mukolere sente Museveni mu covid yakozesa sente ze zonna mama waffe Janet sente ze zonna tewali mwamusaba yako wagenda munoonyeza billion
eyakalulu twabavaako mukolera ebintu byammwe mwabba Museveni alina ssente ki omuntu afuna miliyoni 3 ate nawaako sheeya mama Janet yonna twagibawa wasaze akantu kamuza ne mugoba ku siini ate yasuzeewo ku trending kwonna nawambiddewo Dr. Lema yanyiigidde anti omanyi mu opinion poll namuwangudde abantu bagayisima Dr. alinamu makeup musimanyi kopagalo ng'oli oligino nze nabadde mmekaddayi kuki ku ttama naye ng'era balaba kamuzeeyi ka kompiti nze mwenna mwatyamuza amuza twamugobwa genda osoma obusawo Lema yanyiigi kabaka waatuuka n'ayogera kitegeeza n'aba ne concerned ng'abantu abamuteekako okufa n'okumubika baana bannambi bwe bw'obugwenyufu obukyasingayo kuba empologoma ya kabaka tebamubika nakumubika nti yafudde so batebabika kabaka guno kakitegeeza omulembe mufu ate temulina bye mugoberera muwalampa abawalampa igo yannamba igo yaki yannamba kakati waliwo gaye yabibika eyo bamwita Lumbuye ow'ettaka Lumbuye yatandika dde okwogera ku kyoto ne bamugobayo ng'era ebigambo bye si biwoomu Patricia Sewungu n'akola ki n'amugoba bw'amugoba ng'ayogera nga buli omu agamba ng'ayinza okukera n'agamba nti Lubongo yambega mu Nuupu oba ojjuka ebiseera ebyo mwegendereze Babi n'awooninga simanyisa ennyonyi kati gasitwaga erabanga agizzawa ne bamugoba mu kyoto yali pulezidenti eyo neyegatta ne kojja omugezi nga bawulira ddiko yakyobola yeeyita kemiko ki ali n'atandika ebintu bye okiwulira ng'abisengekaze mulaba naye kati Lumbuye agenderedde emboozi za kabaka same time ne balaga ka video kayi kabaka ng'akola ki asala boda kyaleeta abantu olowooza nti byayogera biki bituufu nti ng'agenda kubanga ku Lumbuye gw'olaba information esinga agijja mu bannaalinnya bannyina kabaka tebaagala mayega kati be baweereza information ebweru balabe nga Lumbuye akuba nnyo bafulumyani mayegero bojjukira bannaalinnya waliwo yali avuddeyo akube mayega ku mukolo nga ne kabaka kwali isimu ensonga zino tuzigende mpola bannayuganda bazi okitegeera kabaka bamubika ti bakwata ka video kyagende Kenya ne bakawa Lumbuye akata abantu babirivinga kyakoze eki kyayogedde kati maaso yatankatankana tikabaka yafudde bamuwadde obutwa kabaka taliyo ne bamulaga Raila Odinga ne bakuba nti si yeye photoshop kabaka nadda naye tweet ezo zaali ku gundi ku page ya State House ati bonna bo propaganda waabwe atandika okufa nga kabaka bategedde akola ki senga kabaka alina obuzibu awo bandi badde beeyongera kati ogusajja ne gweyongera bamuyita conspiration theorist aba agatta ebiboozi ne bikwata gundi n'ava e Burundi kodi yeryemu musimugu simu na Uganda simuganda Murundi bamuzaala eri awo wakola ki wazanyira kakati Katonda agenda amuwemulako ki omukisa abantu bamuwulira kati akuba penge ekigwo Lumbuye ku numbers kuba Lumbuye yakola video constantly 55 n'akasava abanako anti nkubuulira penge yabadde nga yalidinga munaba si bwagamba kati Lumbuye yajjazi kuba nezaatakubango kubanga waliwo Lumbuye wakubya akasanvu okiwulira kati penge ng'asitulagolinga omumakinga eyo pesi kyova olaba buli wayogera penge yaatakinga himself to Lumbuye ne Lumbuye tayogera nnyo ku penge kuba kati Lumbuye amala ozigga kuba Lumbuye luli openge bwe yali asitulagolinga Lumbuye nange we nali nzize nga njogedde oli tamanyi politics talina kyamanyi ku politics amanyi kati era nange nali nkolera wa gavana okiwulira n'ategeera kati simantu batandisa omukola ki omuwulira kwe kumpita anteeke ku ki ku peegi yetakuteerako bwereere kati era owulira waba ayogera ku live ze agamba kankubire Lumbuye muganda wange Lumbuye naye nga Lumbuye aluddewo nga tamudde misi tugende mpola sebono science abantu bamutegeera penga akupima nti otandise okufuna apima buli omu aba akupima tandika okulaga mu live za penge nga wonna beeradde wa gavana nga ndi wa gavana
okiwulira Penge nga yangambako dda nti politics ati bamwagala nkuwo oyabye ne mugambe ebyokwabya sibikola ki sibyagala politics bw'atandika nga njogera ku peji ya gavana kati awo kyava ndaba n'akola ki nanga Isma nakulaba mu subsistence muye Isma soko je joli abantu balina ennamba ki ntini era ne Lumbuye wabadde ayogera nga litanso okukwata awo natandika omumishoninga nnyo kubanga alina okubulayindinga golemetegera tamanyi kikola ki tamanyi politics oli amanyi palapasto gy'abayimbi gundi yakunamye bebe yakoze ati kati wano waliwo articulation of what issues kyova olaba nga balina ennamba naye nze mbasooka mu bifo eby'ettabu kuba waliwo ebintu byolina okunyonyola ng'otudde mu maaso ga CEO nga haamu ng'ojjewo simanyiko mannyoko simanyi olingalire kakati awo quality wa overbeatingira ki quantity era gwe tokigenderera Penge tasobola kukola video nga Lumbuye tannakola ekintu ekyo mbadde Lumbuye akola ku ssaawa bange Lumbuye alaatinga era waba takola oli yeminimizinga kubanga asooka wulira mu bya Isima yennyini yaŋŋamba yennyini ani yagamba Penge yennyini ndiki yaŋŋa Isima kati mu ngeri gye waakajja tie oteeka content mungi mu video eki kati nze ya aludde ku internet ayinza minimizing ebigambo ebi kati kyakola wolaba nga talabika ku live aba alinda alabe eya Isima alabe eya gundi alabe eya Lumbuye ali akakole I bet njagala oba Penge akakasa nti Lumbuye teyamukuba kigo akole ku same time ne Lumbuye akole ku same time buli kyabadde akola nga ab'ekyoto bakola era byagala nnyo ayagala nnyo nafuya naaba nga akola abantu bakuwandiikire nti tugenze wa Penge kati tekikyaliwo kati atubadda wani kawalumbuye kati kyakola my brother Lumbuye muganda wange kubanga tayagala gwotegeere nti bamuyisa kati wali waba agambagamba wabaleka bali wabaleka ffe toyinza kubanga yatuleka kubanga waayi nze n'akajja tuyaze Lumbuye wabazze n'ayitawo kale aba just good player mu game ye naye nange ndi mu very good average kakati yali ku top for 10 years bakakensa Lumbuye bakubye ki ekigwo era obabuuza kati internet gibuuza ani nnyo down ku internet bagenda kugamba because Penge okola video nga ya 10 walina okuba waliwo ensasage eguddewo ne gambe Lumbuye ziri constant abantu bebakwata problem je ndinayo wa Lumbuye content wenti ta trending nnyo anti wanakuba nabeera ku gundi nazikuba live kubanga anyuma obiwulira bya conspiracy kati binyuma obikola ki biringa firimu tinagira simunanyalwanda yayogera ku Zali nga talina kyamanyina kuki ku Zali abantu batandise okugatta Lumbuye batya anti kabaka teyafa otyo kabaka ku website CRTL Photoshop otyo abantu bazze bagenda bakola ki bagatta bakola ki kati wa short term naye nga meantime now yakola ki ya leading naye nga leading ya kuki ku propaganda omufu ebintu bya Lumbuye byayogera si bituufu kabaka ate bituufu ki alimba Lumbuye information wandibanga waliwo ekintu ekiri fishe anti kati kyotategeera bannalinnya baganda ba kabaka abantu babateekamu embeera nti Mayiga yabaisolatinga kuki kuya blaza kati bannalinnya wano oba oyagala information nange bebagimpa bebasodo bebagimpa bannalinnya baganda ba kabaka bebawa Lumbuye ki info basobole okufulumya Mayiga bayagala ddo mukuba ne ku mukolo baba kati info bemuwulira ebyemmengo gundi bannalinnya baganda bani ba kabaka era bali mu ntalo z'ettaka kabaka yavuddeyo n'agamba nti bantu mmwe lwaki mwambika sinnafa kitegeeza ki anti awo nakulagawo generated era n'ekyo is a sign of no confident ku side y'abo abaana abakipromotinga one baki ba people power two abakulira yeyeyita omubanda waali wakabaka teyakolayo post evumirira kikolwa ekyo naye mugaye nti basibye Bobu Yanga okiwulidde waliwo fundamentals olina okwogerako nga leader
omusango gwe twamaze oguli historical ogwa Hamu teyagupostinzeeko naye apostinga Filipo Obuyanga mbu Filipo Dani City tisimanyi Museveni Mutebe kati ogenda kufugaani nga totegera na economic independence okitegedde mwayogedde ku bintu bya Hamu oba just mbimanyi tusobola oba excuse nga kuba byabaddemu okubala ne economics you can excuse it. Yeah? But a prominent leader ng'ojjamu okufuga ensi you would be in tandem ne youth Rich Mugu kubanga ogamba muli bavubuka Hamu muvubuka kati I fail to understand kubanga engeri gyenva ku musango gwa Hamu n'eŋŋambo Filipo City simanyi Filipo Obuyanga ekintu kya Hamu tugenda kigendamu naye njagala tusooke tumalirize ekya Kabaka kino waliwo ekiboozi ebifaananyi bye nalabye bukedde bye yakubye nga Sanga lya Mbogo Sara Katrina ng'alaga ng'akoze bw'ati empeta bapengi ne bagamba nti ekiboozi ekyo baataddeyo ebifaananyi ebyo kubuzaabuza mboozi Kabaka ali bubi katomanyi obutwa penge ebbanga lyaludde ku internet nkugambe tamanyi politics nze yamuwanga content n'atuuka n'aŋŋamba byeyogerere yenze eyamuwanga content wa politics n'atuuka n'aŋŋamba jangu okole ki this is verbatim mutemusobola kumbulira ku penge nze oli mumanyi kaakati eryo alina obigattawo kuba abafolowayo kye balinda embwa erumye omuntu ye najja n'agamba omuntu alumye ki kati ebyasanga lya Mbogo talina fakiti alina olinda lumbu ye kuba bannaalinyono tebamukkiririzaamu bawamanyi content kumusonsola penge tamanyi kunyonyola nsonga ayita mbuyisaati talina nsonga tayinza kumenya akola ati gwe senga Katonda yali asobola ne batukwata babbuloga ne batuteeka ku panemu twogeremu olabe bonna bajja kudduka waabo tebajja kukkiriza atakkiriza atameza yakkiriza atule nange ne penge basigalawo ne lumbu yesimanyika kensa bonna bavaawo kuolwo so bino ebigattibwagattibwa mboozi Sanga lya Mbogo yaze kujjawo mawulire puruufu si yeeyo obutwa tebabumeasuringa by appearance mutulage ku concrete ki awo kitegeeza timulina na polisi ze mwogerako okubambira Kabaka kitegeeza olwedde muli ku ki misguided ate yo statement Kabaka gyakoze temusobola kufuna kalulu ozanya n'Abaganda buuza Beni Kiwanuka yagendayo nti okubala sente za Katonda buli kubuulira Beni Kiwanuka yagenda babale esente zaani za Kabaka ekisajja kyaba kiga Beni akutte mu bukundi ya Kabaka katalaba mu nsawo ye bajja Beni mu lubiri teyaddayo ebintu bya Kabaka bigenderere bigenda mpola statement anti werimba nti oli mubanda wa Kabaka simanyi wepaatiika Kabaka abayayewo balimu mu kumuvolonga oli awo otunula gwe tomanyina impact Bobi Wine obadde omusuubira to come out and distance yourself from those hooligans bali bafugitive badduka obasuubira kwogera ki naye when you keep quiet biba bicorrespondinga naawe anti omusajja si abateekamu ate kugambye Museveni kati ayinza okukoleka obulunge obuganda ayinza okukoleka Museveni aba yamuyise dda nkugambe ne structure gamba gwe cause politics agenda naki power blocks Catholic block Muslim block women block youth block oyina zikwata intande munebyo bizikola ki kati tuyinza zanyira ku Kabaka nga wa Central Region ng'oyagala buwinza Museveni atwali bamuganye Luweero yayinoleta Mutebi the Deni Prince the now Kabaka agenda agamba abantu beruweero nti kino kintu kyaffe abantu kasita bawula eddoboozi lya Mutebi ne bakwata buli kye balina nga beegatta ku Museveni he was there alone in Luweero bali bagenda mumukuba obota amuttireyo yes itituku Kabaka so Kabaka muntu ali instrumento nnyo nga wonookeera omanyire bannakibinge Museveni tayinza kuganya akulya amanya yagala muteeka mu ttamoyiro y'abasiraamu bino bitegeeza ki eri ekibiina kuba kati olinga bisiba ku nuupu era bya nuupu byammwe sibisibaako byammwe era bibakubya akalulu bibalemesezza bibakyayisiza Obuganda bwonna ate kulinde mugenda kufunawo wano mwafunye mubalema mwafunye mubayuth
munafuna mbakadde fe tubalonde ng'ovuma kabaka ng'ovoola kabaka nga gw'otunula abakulira wabawa n'erinnya ngenda kukuteera embwa zange oza simanyi oba bayita mu nopu wabayita aziyita n'embwazi kyokka ate zone ziba proud abroad Bobi Wine agangenda mumuteera my dogs wabayita penge n'ebumbuye ye nickname yaabwe Bobi Wine gw'osibako akazito kano. Yes, because you must distance yourself. Oganye banga na twamulabula. Distance yourself. But Lumbuye is not appointed by Bobi Wine. I know they are affiliating kuchi. In whose affiliation is Lumbuye paying. Although that means that one way appointment later. I don't appointment, but a group, a revolution. And the spokesperson must distance himself. Ntiate tubamanyi. Tibana ebyo nebyogerwa ku Ssaabasajja tetulina akaidia nga nopu. Ebintu ebyogerwa byonna ebiriwo bifu. Bifu ate kabaka yakomyewo yali Nairobi mulamu ate kye kibigaano bw'ekifu. Bino bisuulawo abana ababyogera because nawe abyogera bikuimpactinga somewhere. Omanyi nti ndi blogger mbyogera ate kati omanyi kati abo bafigitivu yadduka Uganda tasuubira kukola ki kudda naye nze akomyewo first people benkozeko video eki embi you need to line yourself in the line eki entuufu kati wogenda omanyire Obuganda buludde wano waliwo n'omuntu ali ku Bulaaya n'oyogera ku Ssaabasajja n'omanya nti kati abo bafigitivu beetunda emitima okiwulira tagenda kudda talina kintu kyayagala ku Uganda. All he has to do is put negativity out there. Banalinya babaweyo kasente ate basukka dola ebitaalo so Mayiga gwe bakuba. Mayiga gwe bakuba tobawulidde tobamanyi ba agent abakuba Mayiga kyekikubya Mayiga wulira mbu awagiramu anti omanyi abantu bali stupid anti wulira teyeetaga kuba waffe Mayiga twakamusibamu wano juzi kwemanyiza Museveni munda si waffe naye buli we mufiiringa nti omuntu azukuse n'ategera nti mwe temulina idea nga mumuyita owaffe kitukolera kuba kasita oyo azuuka naga nti babuuza Ssemujunganda comment about Bobby's candidate kyagali ku pano manyi kati batulidde akati kwendi BS oyimirira wano wano tugenda bakwata omu ku omu kati interview ojja tuulya mwaleesa abajega bamulabe abasogozi b'omubisi wasegirinya kati kawulire kakati babuuza Ssemujunganda talk about Bobby's candidate. Yaganda, I can't talk about theory. I want practicability. Ssemujunganda. Sagala theory. Serekoye najja n'abawumba oluba mwagala atumuwagira tukola tuti naye twagala opposition yeme kati yese kali technical yagenda okukumaliza nga totegedde wokola wali naye ng'akoleseemu essuubi. So embeera ndowooza ebyakabaka tubiveeko ebyakabaka bitegeza kati muwalawe abyogera naye ayinza okukola ki alimba walabyemu kontenti genda owulyemu ngozi oba mulimu facts oba just ageesinga bisuula Walumbuye ajja kugwawa short time kuba okulonda kugenda kuggwa omulabe ku kyekirala atali dynamic nga nze ndi mu sports nsobola okukola ku sports nsobola okwogera ku rugby entertainment I'm all around siri sakodi mu kantu kamu era abantu after campaign bajja lawa nga talina byabagamba era kati bali wali musimanyi we want academic papers beera awo